buterevu. Balamusizako mwena abaje kumideko chano ya feno. Ebigambo bisirikitu ddala ebyawambira n'ebisimba amakanda era n'ebitebenkera mu mmeeme yange nga biva mu ebyo jjajjange bye yannombojeranga ebyaliwo mu kuzaalibwa kwange nazaalibwa mu nsi y'ettigati mu ssaza ly'ekitoma mu ggombolola y'abaga ya kyesinse ku kyalo Ndolombe mu kiseera Ssekabaka Kondobanda kuba lungi nsiiti mwe yaggira omukono mu ngabo olwo nno mutabani we zigula ensingo Konkomwibi Kitawongwa amala amuddira embigere Mukasera enjuba bwe yali egoloba nga kasenda bazana kememula era ngera n'ezzooba ya kamalambale kasokedde lyewanike mu lubaale. Ekyeyo ekyaya kaperekettya ekyayandakalaza ensi yonna n'erakasira era ekyakoza abantu bonna kajiri bwe kyali kisendeekerezebwa nga kiri kumpi n'okulabibwa mu nkoona. Enjala tolya munno kiryankondo ekisannumbu sanya guli kunfunzi kakutiya kiryansanafu okujjako eno eyajjo ly'abalamu gw'omuwadde akatebe bwe zaali zimaze okubaawo era ng'olutabaalo lwe zinadde okunywa nga lwakadda. Omaliri g'olunaku olwo kalenge eggulu yali timba era n'essuulwe yalinga yagudde mungi ekiro kyokka mu kiseera kya kalasamayanzi obudde bwali bwetadde bulungi era ng'akasana keemulisa bulala awo ng'engajjaba bwe zitandikira okulangaala bwe ziba nga zirima okuva mu ggwanga okutuuka mu malya g'ebyemisana mwana wattu enkuba engula nsigo yafukumuka kubanga n'omwaka omukazi gwali guli kumpi okukkirira era okuva mu kiseera ekyo okutuukira ddala mu makoola g'ebyeggulo obudde bwali bwa kitto nnyo era ekinnyika ggobe nga n'eggulu lyonna kazigizigi aliribyeko era nga linyibanyiba. Naye nno olunywankoko olwawandaggirira nga ndi kumpi ddala okwetondeka mu nsi eggulu lwe lwalyozaako ebire. Mu kiseera kyennyini kye nagoberamu mu nsi eno akasana kaali kaaka bulungi era nga katangalijja bulungi ku bikoola by'ebimera. Mange ne bajjajjange basanyuka nnyo nga nzaaliddwa kuba kitange yali afa yabalaamira nti mukazi wange ali lubuto bw'azaalanga n'atuukirira yansikiranga naye bw'azaalanga gannemeredde mwana wattu omu ku baana b'abaganda bange ansikiranga ekintu ekitaasanyusa bajjajja bange tange okusikirwa omuntu ataviiridde muntu mbwe ye. Ani yali awulidde ntebo ggolanga embwa mwabategeera ne mulemu okwekakasiza mmwe.